amanya nze segawa mulishib wano kuyugana ni lifestyle ee ngakula no mukuru ediga umikirifu sali ee era gendo se nagera nagoga naku Renzo nganti baby wa miaka ebida abuse okuva kukalina waguru nafa bambi chitalo nyo chitalo dala ee mauli ya mabibi no bibaddewo wali eri bina bina bigenzo okubeerawo ndoza bibadde side zeyo emunyonyo so kabasomera muko buli kimunga we kibadde kuba mawulire si marungi gagamba nti polisi enyonyereza ku ngeri omwana w'emyaka ebiri gye wawanuse ku kalina ku mwaliro ogw'okusatu ndoza wabadde gwawala ku mwaliro ogw'okusatu ogwakalina emunyonyo mu ngeri etanategerekeka n'afiirawo Serina Nanyondo oyonono ye mwana omuto akabebi kamyaka ebiri Serina Nanyondo kigambibwa nti yavudde ku mwaliro ogw'okusatu ng'ali mu kisenge ky'abazadde be n'agwa wansi maama w'omwana ategerekeseeko erya Viola maama w'omwana ye ategerekeseeko erya Viola yagambye nti yabadde agolola ngoye ngazizzaawo oluggi yagenze okulaba nga omwana akulawo n'ayingira kitegeeza kana maka ebiri omwana atandise okutengerera ng'atambula so yadde agolola omwana n'agulawo ekisenge n'ayolekera okuba nti ayingira kale yagambye nti engeri gy'abadde bize teyamutaddeko nnyo birowoozo kuba bwe yayingidde yatuukidde ku buliri bwabwe obuliraanye eddirisa Mukama Katonda tugenda maaso omwana atuukidde ku buliri bwabwe obuliraanye eddirisa olw'okuba nabadde ngolola ngoye obugumu nabadde ngolola ngoye ebbugumu lyabadde lingi kwe kuseesetula eddirisa nsobole okufuna ku mpewo kye saategedde nti omwana agenda kuwalampa ayitemu agwe n'agamba owaayi kansese tuleko okuddinisa akabawo kayingire kuba paasi naye kuba ebbugumu mwattu teyategedde nti omwana agenda sesetulava kale agamba nti Viola amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano omukulu oyo Luke Oweyisigire yategeezezza nti batandise okubuuliriza ku ngeri omwana ono yafuddemu yagasseeko nti oluvannyuma lw'enjega eno omulambo gwatwaliddwa mu ddwaliro e Mulago gye gwagagasiddwa famire ye omwana yaziikiddwa ku lw'omukaaga mu disitulikiti y'e Masaka bambi kibi nnyo maama w'omwana yannyonnyodde nti yagenze okubbulula amaaso okugajja ku ngoye ze ziyabadde agolola ng'alaba obugere bw'omwana bubulirayo mu ddirisa okugwa wansi n'ayagala okubuuka amubake naye yalemeseddwa bambi buli kimu awo yakirekedde Katonda n'agattako okugamba nti wabaddewo abantu babiri abagezezzaako wansi awo okubaka omwana naye bambi kyabalemye byalemereddwa okumubaka baawala bakkirira ne bamulaba ng'ajja ne balemererwa okumubaka okukkana nga yekkase wansi mwattu n'asigala nga ayiwa omusaayi kale bw'atyo yanenyeza bu polisi gy'agamba nti babaganye okukwata ku mwana waabwe ngati abadde akyali mu akalamu katono kati simanyi oba mwadde bagenda omukwatako muli basawo naye mwattu ebitoyo byageeze kibi nnyo kibi omwana omuto ono naye we byagenze okubeerawo nga awusigalo waabwe yabadde mu ddiiro ng'asiimuula kitegeeza tiyabaddeyo singa accident eno yaguddewo nga unfortunately awusigalo yali mu in charge noono omwana simanyi awusigalo oyo gye yali badde naye Katonda yakubiseeko akasubi maama n'aba nti ye kenyini yabadde ne bebe kuba ate tulina kyogenda bannyonyola mu butuufu n'ensi oba tulina kyogenda kigamba kuba bantu baba bajja kugamba ndaba si mwana we ndaba biki yakikoza kigendedde naye
matu karunia kubiseka kasubi au sigaro nubanga sigwe ya bade in charge yoba sigwe ya bade no mwanu kare chiminyo echomu waloyo serin na nyondo na ee katusabe Mungu agumie famire ne mama we omchala Viola he katonda abagumie chiminye chatu useo ne mnange ya gawa ate ya jawo katinecho ya gira wadde fabasamu tuka mante Allah tagira chibi kare kamba sibulile waneno nechi sibulile chemele muti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.